Wanga bikwata yakati mwana wange obukeredde olunaku olwaleero. Abavubuka ba People Power abamu batandise okubaako obubonero bubalaba obwongedde obubaka nga tiisa ne bagamba tulaga luddawa. Nankubadde bufaananyi ng'obubakanga naye ate bagamba kyonna kye kinaabeera tuli redde oba majambeera atutte atutte. Bino byengenda maaso n'okubanga nkugamba olunaku olwaleero tebyakatandika wabula okuva omwaka ogwayita wabaddenga w'amaloboozi agabadde gawulirwa. Amaloboozi gano gabadde nga ga busagwa nga mubamu kwabo abali mu opposition nabo nga babadde kweggamba bakanyuga amaloboozi amazito. So nga waliwo n'abawagira gavumenti eri mu buyinza nabo nga bakanyuga amaloboozi amazito. Nga mu maloboozi gano mulimu n'agagezaako okulaga nti bwe kiba kutta muntu tujja kutta omuntu. Mwana wange kakati omusajja majambere gye buvuddeko awo ayina n'amaloboozi ge yakoze gano. Maloboozi gano ge yakoze gabadde mu ngeri ya video n'agamba nti kyonna kye kinaabeera tewali yenna agenda kutuzza mabega wano twazze twazze teri kudda mabega. Nyankutereka eddoboozi ne ly'amajambere lye yatukoledde gye buvuddeko awo oluvannyuma ndyoke nkubuulira ebadde omukiro ekikesezza olunaku olwaleero ng'olwo abatandiseeko omulimu agutandise kati gwakukkakkanya abavubuka bonna abatinkiza ne Kyagulanyi Ssentamu. Honorable Bobi Wine, eddoboozi ngenda okuteerako ne ly'amajambere ojja kunsaasira lirimu okwo ka music akatontu nakali mu background ne kagumire kye tusinga okwetaaga bwe bubaka bw'amajambere. Yatugambye bw'ati: amanya gange z'amajambere mpologoma omusajja abadde asiiba ali emisota empologoma zonna nga nziga njagala okuwonimba olwaleero luno olunaku lwolwaleero nga mponinga Bobi Wine dino ekyomuzannyo liweddewo okuddamu okuzannyira ku gavumenti yaffe. Njagala kumuwonya ngange Bobi Wine yagala kutuleetera ligimu y'abasajja abalina ebisiya nga tetutajja kukkiriza eyo ligimu bwetu era tetujja kutambula nayo okutambula n'abali b'ebisiya nga wano eggwanga lyaffe Uganda. I'd like you to warn you about the way it's serious. Because you end up with a bad embo, bad kufa, or bad kuta, I will kill you. Sagara muta damu kuzanjira mule zembe ayo kule tevisi ya kwa tuka. Mekuna ba kufa nje oja kufa na ange, I'm ready to kill you. But we are not, asike na kukiri se embera ya wali vesi ya. Mute muzanjira kukwanga ya piyuka. Embera yu muzanjira kukwe demo. Atenja gala kuwaninga mulo kusanja mulita kakwa, kakesa, franka gashumba. Mwenye bibitu ya muteka kusosho miti yanga mbukuka kwa penge penge abu kwa penge penge yana mazo mbubeka ila mbubeze mbubu nji nyo njagala kumaka kasaba na Uganda nji abu mwasaki abu dati wacha ina mani ila mbaburi langa mponi nga Bobi Wine. This is your first time atenje mulingi okusemba yu obuta damu obuta damu kukira kumusebe nisigamu na simu nienda kubali ya kila support na ya mbuka nienda kubwa kubwa. Nyolacho gomuna Uganda agenda masi nukubanga boti otugoberira eddoboozi edo lyowulira ndisazeko busazi na yenga dene erali wanfu era alabula wakati mukulabula musajja mukuru majambere akugamba nti alina kyagenda okubanga akola bano bonna abakyalemeddeko ebbanga limumalanga mulemeddeko ogezaako teteganya mwami mu seven mwenna tumaze babigana buli omu wonna wasula kati wolwa abavubuka abatava ku lusegere ne Bobi Wine kati bana abavubuka mwami majambere yewadde naga nti abengendo okusookerako Kyagulanyi Ssentamu twetaaga kusooka ye kumukongolako gino emikono gye nti ebijinji byonna ebigenda maaso n'okumubeera ku lusegere ebyo ebimuwa amaanyi n'atuuka n'okutambula n'atuuka awantu nga bamwanirizanga kumpi ye mukulembeze w'eggwanga mbikoye koyo biraba. Kati bana abaana abatamuva ku lusegere batandikiddeko n'agamba abo bo sengamba tementeega ne badda ku bbali Bobi abeerenga yeetengeredde yekka bwannamunigina lwajja otegeera nti ensi eno nzibu era n'ebyokugezaako okususa mwami Museveni ku butaaki nabyabite agende magere oba agende busabala bomuziki awo tujja kuddamu tumukkirize naye bino kakati munnange ekiro ekikesezza olunaku olwaleero mwami majambere n'atandika ku bavubuka bano sawa zabaddeyo mukaga gwakiro agamba nti ani tandike nani wano kati bemba nsooka okuwoninga gwenda bula bw'ataatwale kulabula kwange ng'okukulu oyo y'anaamanya ebinaddako kiboko zigenda kuvuga
chengendo kukora chona wenda kusibira teri bayena ali kununula aligeza kubanga bwati ya kujayo kale no majambere wakati mu sporting abavubuka bano walimu omuvubuka omu kitufu tava ku lusegere ne mwami kyaguranyi era omuvubuka oyo yatera okutambula ne bendera eya Uganda nga bali mu nsonga eza people power takwa tabendera ya Uganda yoka neba akula yone bendera ya people power na ya juwanika era juli abala munange ngabuna akyenkera nga lumu omwaka 2022 guyingira mu twali mu nkuuka wali eri wasaba sajja kabake mmengo ekivulu kyenkuuka ekyo wano ku stage wenyine abasinga mujukira bendera yo jemwara banga yabanga myufu nengere eri mu munange kifana nchacha chaguranye kati bendera omuvubuko oyo eyali agikutte bamuita Dennisite Dennisite abamba mwogira konti Dennisite owakabi kati uyo bwabadde kiro ngafuna akasimu kama jambere gwabadde tasubira na kusubira nti majambere amumanyi era nga tachisubira na kusubira nti obuli awa inane simu ye nakuba akasimu wabula na baba vubuka bano balaga nabo tebanywa guteeka nti kabere majambere yakubya akasimu well kayinza okwewunyisa n'obuuza nti anjega zaki naye nabo sibo tebaguuka era bagenze okumaliriza nga batandise kwetwala mu kwetwala ebimu ku bigambo by'abano nsobodde okubisirisa n'okubyesigaliza ebimu badde bya busagwa nnyo ebimu mbireseemu kikuyambeko okutegeera kikuyamba okutegeera yabadde batuuse nga majambere abatandiseeko abavubuka bonna bano abagezze okutinkiza ne mwami Kyagulanyi sooka wulire emboozi sawa mukaaga endakiika abiri za kiro ssebu yogera ne majambere alo alo obadde ogamba otya ssebo yatiisiza pulezidenti waffe oyabonyumya pulezidenti eggwanga liba ne ba pulezidenti wabe sebo toja tisatisa president wa kengo ugengo uwe itamajembe sima ya kulacho ya samirira ufuli deka sasiro ee vimu vigumire chikuyambe kwa kutegele webatu usenga majambele abatandi seko erote gira abavubu kabano aba people power abatavo kulusegele ne mwami Kyagulanyi na vokura gubu malirivu ubu hawe mbo kufafagana ne majambele kunonya ufwe kukulako Gatuna bamufuna tugenda kuti satisa ngo ogendo otumanyira. Gwemaza toja tumanyira majambe risima aweza majambe ya samirira. Teka wabi. Tumanyira kuti satisa president wa fe kuti satisa bantu. Toja tumanyira. Simu yo mainje njije. Gwoja kula gatori gwe. Ya kusiba gwo kuteke ni mugwo mazi. Toina tuza kula mbizi gwe. Ya samirira. Mbwe nojilabo eh. So inacho nza kola na Uganda tuto na tuto na jiko ate tajisa bubinyo tuto manya so inacho nza kola nothing you can do edio nja kuwe mboko jazuri la mbwe kaka na nja kugunda mbwe Uganda what to say wetutuse banadini basi nungani banange mwekube mchifuwa wanwetulazi oyo majambere musajja wa Museveni elaburi wabirabira noe aine mboku aine gundi hapa chita batie chinaka necho chojira buoti na ya juwanika na agamba yeneye chikamu kuburi ya mwami Museveni ya jukuta na agamba nti oyo bobi wa nina mtuzako mugo guno mbozi keso kegene matuli matumbi gabude chile chikesi za lero Museveni wago korela tetumwagala mbukulembeze ajaveramu tagenda veramu era tumukola kugamba bobi wayi tagenda kutagwanga yonna bobi wayi tagenda yonna bobi wayi tagenda kutambula bino bya mugadi agenda kwebuza ku bantu ngendo ajatambula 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 era tumukola ngenda kumukalakata ngolaba ajazuulire bagenda mukalakata nga nabasajja biba bodyguard balaba awo emu bino mbiresemu lwa kigendirwa kulaga kwegamba nokugira iyo message ndi na dini batukubiriza ki naga nti please tugenze mbya bufuzi ne tusigala tuli bana Uganda nenja gadde mbigenderere obifune bulunjo byofumintirizeko otegere we tutuse ofune ekifana nyecho majambere satisa ngenda kumukalakata ngolaba ajazuulire ekyo kigenda kuba kizibu nnyo togenda kikula era tugenda kisirikira tugenda tuula byonna byemukola
bikola narete mwina jamsola kunkola azimu bane baruwa naziba wali chide chere audio zita chere kwenye kukunja kola banta denisite banpita denisite tebanti isa tisa kare evyo weze nkubulide evyo uka mambo tisa tisa togenda tu tisa tisa temugenda tuja kumurama tugenda sigalanga tuwa gala chenzu temusora tuja muspiriti yeyo wana bumbu segerede nkugambe tuwa icho sobora kola teka wabili nyindo ya kusatu teka wabili nyindo tisa tisa presidenti wa fetch tisa tisa you are going now uja genda mugenda kugenda mugambe mutege you talk to that stupid man but you are warning him we are going to pick him that now we can nini now it ugenda uona hello so jiva kutu kukuburi the wonder mulu na bikino kusoso media we want to uona I'm going to arrest you so inacho ugenda kola ya denomo